banamasaka mufunya omukisa ndo bana asibira wisdom mu room ne mu 7 mafunya omukisa ogu mutuga awa live right alive mukuru kuchali kuchema saka ngena kuche ati nkugereza no ngamba zikatona napo ati kati go solo mubuza zikatona napo mukisa mutuga no tiba namasaka nganze katona wampo mukisa katona agubawadde agubawadde atya mufunya omukisa abantu ababiri bonna bababanja actually bonando za fandi bayise babbi omuba muwanja ebitaano nti yabibba omulaba mubanja kabaka bonna bagenda kuba mu kifeki Masaka katikiro wa yingirao kwa karakasa uliniza ne muta mugamba kabaka alirida wallahi Masaka tugenda jibola de aichu yomu to kutegera tebajibalira ngeri joyogera ruzungu baba libali mu lulimi lwabwe omwana yiya basa yiya katewa yiya bakera kumacha kuyiya mpuga mubuze arudde bulange since 1993 nga baba ssente za kabaka atubudeyo ba yali ayiza ya katebe inventing something kyonna mu bulange kakalamu kankubule it is high time okugamba naddala abantu abali mu Buganda n'Abaganda nti si buli muntu asibe ettaayi ne kkooti nayogera oluzungu nti gwe olina owuliriza that's one two oluzungu si kyesegeeza nti otegeera kubanga mpuuga mu luzungu lwakoze tayiyangayo wadde kisowaani wadde poti wadde toilet paper yes mpuuga agenda ova e Masaka ng'agudde kyebagenda omuyamba ssente ezafulumye bayira we era mu kintu kino agenda singa okifunamu ye tafiirwa nowe atafuna bawe mupi yabedi bwani Staffever Uganda Limited, kampani yakakasibwa government okutwala abantu ebweru, yetaaga abalenzi n'abawala okukola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi, nga ba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulanga emisaala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo eri abo be batwala ebweru. Okumanya ebisingawo kuba ku namba 0764-574-527 oba 0749-672-688. Basange offices zaabwe ekitende ku mwenda Entebbe Road. Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri kw'esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano online business. Kolera awakawo oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo nno funa akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okola era ku mutimbagano tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako weebali okuyisa mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 24 356 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuuzeeko maanirizaako nyena gye musinzire okubatera mutulaba ku mukutu ogwa Uganda Byogere atulabira kayo wisdom official mwe banyuma bali da kwata mtulaba kasira ti muri bulungi side eyo nape je tuli tugeza ko kubata tukwasaganya mpola mpola ebintu bya fwe tufunye akadde tufunye akadde etwe no nyako wano weta ni kidoka kasiza dalati season zibu za abantu ze kayo ndwa omulaba ebya dalala uli otia muntu na gamba banne kakala amwaluwa Munga ajya kukuba goli yombuza ngali ekawempe gwe munonje. Omuntu omusa e Canada ngo akusanze ku mukakana mwaluba. N'omugamba oyagala simu ye yagala muntu. nenga wetu. Izo dina bitu ebye la gamba. Njagala lebo byaka etaano. Bademo bakumbuze kayali luddawo kayali ati yangasolo okuddamu mwogerako. Nga tetulina lutalo olwo nalwe twali tukulya ekinze kati okwesonyiwa n'okuleka n'okulaba ngaonetwenoonyako olumuli olwasiremi akimanyi abanaku be batera okuba n'emitalo wali obaddeko anedde abanaku tekivuma wali obaddeko mu famire kati fe twalinze nyina abantu besitoogera nabo mu famire yange tetegeeza nti nno nabakyawa naye namanya levo era singa mamange tiyanteekateeka abantu abamu bagenda kunyiigira gwandaba gwansonga
asoro kulaba anga gwe emikisa jikutomera osoro kulaba anga aliobubi ne enga alaba tobo na abona nane mkwano mwe kasuku ale bia yopera bia no ale saa emayika ye neda tatu disansi na bantu neda singa mbabu gambi emayize ni shoye ni yona kuruwa liru mbate njogera kubo ya singa ngamba bugambi tukajire neda ngamba bugambi nengamba ne kakati bana ebintu bibiri ya ebintu bibiri kakalamu okimanyi mu myaka jo kakalamu katulaba nze ndi babawo mu myaka jo kitibwa nchikuwa okimanyi nchikuwa amina okiba kyekyo munanga amina si buli omuntu okimanyi okay ka amina yes stop ne okimanyi nti kakalamu nze nalaba ko musajja gai yasoko kuleta UB40 mu Uganda mwana wa deo wali player Paris era we yali abaleta yeye bwe basoko kujja M10 ne bamugulako bali bajja kuyimbira bwere nga it was the last show nega yanku bile simu nga wisdom wali wo musajja ali wano ai ne mitwale ebiri eja dola yagambye omuntu ye nasoro mupangira mfuni ya biza musajja mugaga yo yagala kutuka ku tutsi mu America ne wamala mwe na kwezi a day Uganda nga ine teza ali eyo kakalamu wali wo omuntu agenda kuchawa ne mu family ye wamu emia fact nti oli mu America kato ino chikiriza tuina babroga baina embaza agwa mbali eyo nga bambi tetunyiga tetubanyigira but bambi watayogera ku wisdom ene wayogere kwani oyo ajja baba sense kula bako zandi bulungi zo bulambu tambulanga wembu bala era gamba bachali anesi bachalibo gamba abagaya bali e Uganda abayogera statement eyo bagireke abagamba tulamu sagala lero tujie malire ko gogamu tujie malira ku bantu be Uganda Cheno, si abwe malagoga, ndikuba na Uganda, simanya abogeddechi. Just to gamba ko buganda. Bebale nyo bebagedala. Bambi basireke. Tuwa kitibwa, mukama abakume. Statement. Kwaniriza ko nyo. Ne obulamu butamulanga yo wabala. Nokusinga okubanga imute twabiro ta. Walwe yangamba kaenda ninde ozo kujja mu America mu 2035. Eh kai. Nemu kama yes. Osikode mikono sebo. Pakakati kagala mama Remy. Bobera. Bolaga ya gwa mwemba ali Kampala mfupe mukubanga ali mukikati kagalamu yacha. Allah. Inze bien nasaba katonda mamanga oyafa. Nalaba bakojja abafenga bati goba bicha nensaba katonda nti katonda wali nyamba nenzimba ya nyumba ya rumu ne webemu nengura yo obana igamba kamo sichi ujukire watu na gamba moto kasimanyi kani wenda banga abipa deno kuchira ho zendo uzobura mutamuranga yu na ubara no chira ho era yo statement ngenda jigo baka abantu wababu nika mbuzi lemusa wele ya desema tujia kwa surutula wetu ti andi kakati tujia kwa tumanyi gundi ya nabagamba mbuzi ujukire nabagamba kasa tuka mugomu kaga kandi mulamu Madam, kandi kadi ori munse singo okunyoka. Ezo kadi ezo zagamba gulugu. Ogena kujirira yo. Todamu nasura simba. Wa mukaga gumaze. Ngoma yinti mbera mu nyumba ne mpule bugu ne furuma ne baraga. You don't feel cold? Ngoma yeah I don't. Really? Konze yeah. Yeah. Dagati checho. Ino moto yangamba juzi na ngamba mukasera mwezo gwo musambu gwo gwa musambu gwa mukaga. Yaga ogenda nawe guniza anuza zina zibera za bwerere guni puru eh ne kati nze kati zimbo ogenda ogenda nawe nawe bika mungu ngo mugundi waba eh go manyi ntino kati walo gundi tagenda ku west usura katumirago nangamba gai nangamba nemukangeze kuuga nangamba kati sora kuuga mbunyo kuvubuno nemugarwachi nanga tugenda nanga kayogenda kufa ne tujanga twekobe Uyalaba muna asa nga mabanaka, mumazago, na mugama neda, puru za wano munanga, webunyo kukanga winter, zi amazi gaba gabu kumanaka, na wabu lai, Nema abake na kuiga mpola mpola, welcome to the new world, you know. Anyway, wetuli, chona echige na maso. We ateka kalamu kankubuli, never fail to try. Yeah, I know. Even if you try and fail, at least wageza ako. Yeah. Waruwa omuntu akalambo kenga kakenda kupanga tukatuluseko wani. Nipa ila imulai kukwe. Gochi. Anda stoka na kuwanae katika mburi. Akalambo chimanyi. Obulami na wate ndaba koja wanda shumba na agama. Wana ikamba mburi. Bobo inasente ngo soro kenda kumukirabu. Ngo limu waro soro gula wig.
jiguleri ya azori yako zezizo tuja kuzika wano wai Pascal ya tufa kwa wati Pascal ate Pascal ya banda ya kula mbinyo Pascal abana ya batu UK abantu wa mamu Upton Lane ndoza mbada sipa waka yu baku wachita kungu waku wakubagiza baganda Uncle Rich Monde ategisene Afrigo Band yagina kuwa tengi diyao mu tuchilange mulungi Bananga Afrigo Band buri mwaka yeah. Richmond Promotion ile tangi London mwemuli Uncle Dan Uncle Dan Uncle Dan nemeringa bide nemeringa bide kwali sabu la bakolo na kuitwaje ndate ye kweka kweka nyo meringa bide tagala musabe sente nenga Richmond Richmond wa kabi nze Richmond yeah I'll never forget you, Richmond. Yarwana nyo kuranga wisdom ayingire bungereza. Nga olaba nakato yarwana nyo wisdom aleme fira Uganda, JK Canada. So, yeah. Those are the people. Ntuwe bogera I listen. Yeah, yeah. So, wanu bogera na suurira. Wina kura kaye. Oga ambashi. Nomga gasi ya voku simu yanga. Ukubita kayo yogera anga yogera. Nebino vikaro friendi vya mwe mwako wana mprimary. Yeah. Mwema ntuwono na brand. Ukubita kaye tewe. Tewe umbye nako ekizibu kye nina nawe tubawo okweraba twesanganga sho tulina gitandika half of it egera bera mu kwemala goga nedda sebo si kye kyatuleze nekwe abantu we bati aye oryo tya nomuga abato gamba maize kaye ori mulonji nze nine ekizibu kimu nomuga gasi ava ku simu yango ori girlfriend wa maize nine ekizibu kimu abantu abasira balowoza ndi mukaka mbuye kati waluwao kutegira kati ne wala nyo chovala sisira nyo base mbele lukwe wale vizibu evi inji neze saga la jogo miyamama ntupapa babati mutuano mudo kwato mudo aye orio atia namu gamba kwetelera kama lete igundi ya Richmond wansitoke tujire abantu mwenea we London Afrigo Band ngeweze miaka ana muumwenda egenda kuba ku Regents Hotel nge featuring dwa kalo nantong ate buli mwaka that's zezino September nga abiri mumunana reserve your table au Richmond genda kwa Upton Lane Richmond ya related Afrigo Band Richmond Promotion yeah Rich Promotion Rich Promotion tusoro baso mina ku namba ya Richmond 0790 388 4807 Mwato juhulide ze mabega video yo omukubileko. Gendo liyo kusente. September angabili munana. Mzei wafe jari. Afrigo Band. Mzei mumbu wadao muuliza. Yangamba kaye. Mzei wafe. Mzei yori wakabi. Erinya yo jari. Ebaking. Ebaking. Mzei yatuwe nyumba namba ya gamba kaye wo okera angango jiziranda. Mwako ugujia ngeinda randa niyao. Ebaking. Udayo. Yeesha. Mzei kaye. Zekai nagamba Richmond nagamba msi Richi nti gwe ninda ako katono nyongenda kwega tanga ko kugundi kutua ngeka kati nze kati kakalam kakangubulire kakalam yes, ntunulira inze sina vunaizwa wazimba mapera Uganda kweze familia yange ndi wokulabira muzeyi wanga ali ako kasanga ti baganda banga abamu abali awo ali kati kati byenjagala munsi hafu nekota na hivyo kati nzo nataka kwa presha na denda wa msajia harimu kubalidi yaka yao manyika kati zino dola lukumi omanyini yao sindike eno manyaka saoka semit nina naigo ina nye vizivu otoko geno no da tunyumie mboze tegereka wune wera likirida putu gena kuwanga tutambulansi yona ate zivangu deko gogena kuraba Zenya kuzawe Nairobi. Balaye. Mtuwekeri ya vizinda nukabitu Uganda. Jagara. Kato gamba Uganda bali yao bata abantu. Bali yao bata abantu. Ngandia yao Nairobi. By the way. Jagara kukuza kukunye korea. Linda kukunye korea. Aha. Nze. Omwako kukunja. Gwensanga yekorea yao Nairobi. Ngena mtu walebu siya. Nganguze vizinda nukabitu. Bitunye Uganda. Ngambe mpuni angu ya state house. Keka vizinda wewiti ngankera huo gana ngandia ukubusi ya SIDA Uganda. Bane Uganda bali awata abantu hao. Banyiga abantu mwa siba anga kwe mkono kuka. Mbate sema tutaandike sebo. Weba njiwe bali didala. Cheno, njagalo kuwa tenga njiweleza kukubantumwe na mwena abali mugwanga ya Uganda, abali mumo chombo chobo warabu,
abali mu amuzine nsendala ezetolode okutwalize wam atubabuziza kunyoka sweti muri bulungi banaye tukiriza nti mboka ye mbo Dubai tri time chondo cha bwala bombulwa kubanga mbutetwa akola off stop over twaita nga busikisawe ne mugamba naye ne janawo ulimba akati ababa yingira munda babali kati twala bi mukazi yabadagala go bagambye badapa mampulu nga okunzi nalisa ko muntu avuganga ali mu moto mu ngoweze nga zilinga nga gundi suka omule yo mukazi kama ni rabbit amla oli akola ku sorot ne senko hoke yabadde mupulu bagaye mbuno ya ne kwate yapa miemunze chemanyi yafuse mupulu eyi okimanye chinto eyi yafuse mupulu actually ndo weyavudde mupulu abazungu ababadde bavuddemu yafuse kubanga batidde balabye omuntu gavunga yambadde chitishati kiringa ekiriko gundi tupaka bitya kati ate nibaga ne ona azesimula puru oba omuntu full figure abisenga zo simula puru ate ogo byono nye kale tubaniriza ko nye naje msizire kupata ya mutulaba kaye nyagala tusoke tusimbule ku kintu ekiri mu gwanga la Uganda mu kasiriki yo kembera mu ebisere bisinga antu alwo buddo bugeza ko kwata anda ba church tupe kigeza ko kwata kitambula na dala kusaidi ebyo bufuzi na dala kusaidi enyigiriza na dala kusaidi egwa muko weryo nzikiriza antu ogwo mu bantu abachi akutte omumi omumuli ne wa kubadde mu situation yena je tuita mu bitabo kukola bichi ofuna ya akadde akagamba nti mu butufu ekiri Uganda nti gobelera nganze no kirabira tukwebaza olwekyo ina abantu banyi abankubira ni abantu banyi abampeza message yaga nti kayina alemeza ebya dala so keep it up mu mbere mu bendala now tuli ku nsonga ya Matias Mpuga from discuss ya kondo za one of the last show ditwa kola nawe byali byakatandika by then ndoza nti boli yao bintu bigenda kubira nga bisirikam oba boli yao anategeera kiki abantu cheba kozi wachi babuviride okuguna omulundi ndoza nti boli yao na yane kubira mu kukapana nya kubeto kya labe kigenda mas but kuchangaza ko kubatenga ndaba ya ndibanga na yasimbu denga ine cause eliye mabega eyecho chaga ati neka nipime muko ne wakubadde mbadenga sete garanti nina amanyi naye na ndibanga akwadi nkunze ndabanga agalo okubeeranga jane kibina oba okwesimba kuwa president oba mungeri mu bendala nga asinzira e Masaka nga ebendo bendo kabiri recently president wa national unity platform yali akagenda mu ebendo bendo lye Masaka kana yali nungi nyo emu ku bintu abandi baganti singa agende nakola kino ya kwa tege damanyi ge. Lati achivinga mugeri mube ndala. Tulina abantu kati betwagala okusoko okutegeera. Akode abantu kuchebalaba. Nawe ngeri jo kirabamu. Na yenga wo subira nti wayinzo kubatenga akiraba. Ekizibu kya Mpuga kiri ki? Era kichaguba. Era kubano ba MP abavayo mu kasera kano. Abalala. Nati tuna batuka kutya kusaininga kwa nya tugende ko kucho kusaininga lati bana saininga lati abasaininze. Nati tuna batuka yeyo. Akodi yakugoroboza kiki kyagoba ekizibu kyampuga damo chimbuze ekizibu kyampuga ambuze echo bote ekizibu kyampuga yes oroza agoba ki damo mbuze I mean let me just use this tofa no kakaramo let me moderate the show no it's okay kakaramo gena oroza yes no I'm like ekizibu oroza kiki kyagoba noza kye kigambe kirungi mukino chonna no kiki kya choroza choroza kati uliriza banga yogoberedde kubetu atani kogoberya kuchino kankubulie kakara ekizibu kya Mpuga busiru erawo ochenji ndalala ngalochenji olulimi andi kati ngena mara wati andi kati kakara ya tugenda mu kya Mpuga kale ka bongose information iyo atete twaso kane banoza tutuma tuuzi se tutya kati ekizibu kya Mpuga kale butategera mwasoka kweto waza nyumuwa wechitiwa tumuuzise gobede tonachiraba yeba naibiriwa nga omukuru wechiko omafude na agamba na nyonyola chwa ito wechitiwa na agamba omukujako mtu nga atura muru chiko wemino mkosako wechitiwa mani kwa chivude Mpuga ya Birese Mpuga ya Birese yeba nange biridwa wana vikopie o bami itatia abude na nyonyola timurekira okuita abantu ama wechitiwa kura mkundi aramu pita maigabe ya goba whatever I don't know na nyonyora omuntu wechitibwa ani akosebwa ekigambo wechitibwa omuntu akosebwa ekigambo wechitibwa yoyo kabaka go yalonda nga atula mu parliament ya Buganda full stop other than that watu tula mtoitwa wechitibwa
okubano walero kati ero party ya Simpuga si washitibwa ekitanya mafi ya Simpuga butategera wachi kankubule ekintu kimu abantu bagenda ne bakozesa oluzungu ne balowooza nti okwogera oluzungu defines your understanding which is not integrity omala kutambulako n'osanga nga president wa France wabayogera oluzungu alwana bulwanyi nalo tumusinga kutegeera nti afuze emyaka kati tusinze nani nina nina kusala ekirimi nina omuntu gwe nalina yao ku bimu bye tulimu bene bya kale byokusoma nangamba yanamusanga muzungu nga ali mu luzungu bwagegenya oluganda nga agamba oli otya oli bulungi wow nimugamba nangamba is Masai Masai I think yaga aga is Masai nimugamba no is Masai si Uganda that's Uganda from Uganda nangamba wow nanga I tell you one thing it's like towete temwagala ku like toku don't change your culture don't adopt don't like togezaako kulowooza nti kwerabira kalicha ye wamwe odapanga eno looze civilization nangamba jangu nayo nangamba tomanyi mu myaka kikumi myaka ataano obuulyawo ensi erimala netuuka nga ensi yonna kati erina kwogera Luganda nga ye superpower nakyo kisoboka abantu bakyerabira right now wetuli oba Spain kati wetuli wano buli muddugavu ow'amaanyi afunayo ensi mu Africa gy'agenda yeetuma n'afuna obutuuze ensi ekyasinza obba obutuuze ye Ghana Oprah Winfrey abadde Ghana ne bamuwa obutuuze TD Jakes ba Puff Daddy Jay-Z kubanga Jaru bonna bayidayo Jaru yakava mu Ghana ye nagulawo n'essomero lwaki Ghana ya Ghana obutafaanana na nsi zaffe abatufuganga baasamu Ghana yakitegeera nti America batuuka ne babanga abangereza balaba omungereza nga anaavu mu America amugamba kimu no wonder you don't have culture kati ekintu ekyo kirumanya abamerika kubanga abamerika bo tebalina culture ate abangereza bagirina kati omuntu atalina culture abanga ali mu masanganzira now abaddugavu mu America ne basalawo okunoonyeza ensi kati gye baava nga batracinga Ghana ne yepositioninga bwe bakitegeera nti abaddugavu banoonya gye baava ne batandika okubayitanga babawo obutuuze era kati tekimukwasa nsonyi kweyita munaggana bona baba passport ze Ghana baba obutuuze kati ne lwakwanga ekizibu osanga muna Uganda nga ze wano emyaka esatu natandika okuyita enkiibwa ekikooko osege nogamba baabi kakati baremi abatambudde ensinga abiri oba bakole batya kugamba osegere ekintu ekyo don't lose the culture now kino kyembadde nkugamba ku Mpuuga okwogera oluzungu does not define you nalabye nga ajerega Rutamaguzi gendo lawo musajja Elon Musk mu South Africa by the way mama we lwakwanga mu Canada oyo yagula Twitter kati akyasinze obugagga wabula yajja mu Canada yasinga kati obugagga yajja mu Canada n'afuna obutuuze ng'afunidde ku mama we nava ono naye nga South Africa ayina ebintu yali ayiizayiiza n'abitwala Russia barussia ne bamunyooma nagenda mu America n'abiraga abannasa mu America we twogereya kubanga abamerika babamu bagezi ne babikola ki katulaba omusajja oyo azze walaba abantu nga alaba batula media personnel babasamu n'ekitiibwa era abayagala kuyimirirawo alabe basita kati ate era kati awalaba basita bereere wadde boogera byatategeera balabe bakwata kati mana ina kugamba Elon Musk naagala n'ayiyaki naye nga mu South Africa abazungu teboogera luzungu baduyize buyize era olaba Elon Musk asinga obugagga oluzungu bwe talina eri accent y'abamerika naye kati Mpuuga alowooleza abantu tyengeri gy'ayogera nomuzi ayogera kimbu kyekimfuula omugezi Mpuuga woba oli mugezi tubuulire wali oyiyizayo ejjiiko kubanga Mpuuga Mpuuga woba oli mugezi Mpuuga woba oli mugezi tunnyonnyole mu luzungu lwo wali oyiyizayo ejjiiko nze nyina abaana empambire eyo engoma gye bayita jembe saba Brazil bagikuba naye ewaffe empambire gaye yagiyiyanga nsongovu yava mpambire lwakwanga nkugaye Uganda tufugwa abantu abaasamu tinooyiye ekintu tosobola kitwala wa Museveni kiteeka mu kibanja kya gavumenti nebakitumbula kyene engoma evudde waffe ejjembe eyo engoma yagita jembe empambire mwana yagikola ne batandika zitransporti nga zigenze mu America ze batimba mu mayumba mwabagula engoma mzimanyi waliwo n'obutono bwe batimba naye kaakati waliwo abakyetuma abajamani olubuga abajamani baalugula balinako copyright lwansonga Museveni afuze Uganda emyaka ana
taina kutegera kugamba kibana manyoro bugoruba wan rofe katugane ku international scene tuwesoke omanyiti kati abajamani baina corporate bananyini rubugo nenga ruba Uganda otegere chengamba eracho bora banze nakiriza either bintu ebi nga Museveni naba tufuga siba na Uganda obate bagala ba na Uganda kakwe osegera tuli mukutegera kino choba dotya sivu mampuga nenge zako kubagamba mmwe mwena abaloza ati mpuga wayamba ro busut na matai na tula bwat na yogero ruzungu English does not define your IQ. Other than that, twandi bade tugamanti on maski achuse zebyo bwe omanyi nti omusajja ali mukuzimbansi ku planet indala uyu on maski nenge no ruzungu yakaluyiga nti yali ayogera African lulimi lwa South Africa, South Africa yeah. Kati tubuuza mpuga ayogera ruzungu tayiyangayo jiko tayiyanga nayo wa depoti ne toilet paper mu Uganda gayi mulala abakola toilet paper mpuga tayiyangayo wa toilet paper kitegeeza si mugezi okumanya mpuga si mugezi beno ni kibuuka aina obutabo yali awandiise babule kitalinge makerere ne baku examininga mu butabo mpuga tagaya akatabo yali awandiise yabadde ajerega lutamaguzi nti bateke program togaya oluzungu nenga alengera obusiru bwe butawanya mpuga lwansonga nte aichi y'omuntu okutegeera tebagibalira ngeri gy'oyogera luzungu baba libali mu lulimi lwabwe omwana yiya basa ayiya akatebe ayiya bakera kumacya kuyiya mpuga mubuze aludde bulange since 1993 nga baba ssente za kabaka atubudeyo ba yali ayiza yakatebe inventing something kyonna mu bulange atubulire ayiza okuba ina impact ye gyakoze mundo mesa akyaliyo nakati kakalamu nze wogende waffe empambire nkulaga bajjajja banga basukka mu mukaaga mpuga yali alowooza tetutegeera akoma ku taata we talinayo bajjajja be waddaaba basola tugamba nti amalaalo gaagali abo abasajja ba mpuga gw'oba tokimanyi kanki kunnyonnyole mu 1993 kabaka ngaako obwakabaka nga bukomyewo wava munno ne mulwana baateesa ne bagaa katuyiye tuleeteyo abaana abaganda abali e Makerere tujje tubamingolinge mufe abakadde muwaso nga bali bamanyi oluzungu bawava munno ne bakola ensobi baalowooza kati nga gwe kyobadde abamu kye balowooza baalowooza nti tebaleeta abaana abasomi aboogera oluzungu babamingolinge bambi tebalowooza nti abamu beetuma bwetu mimanya ga Luganda nga si Baganda ne bajja mpuga yagaggawala bagenda okuva mu 1993 kubanga be baali bakwata ssente nga babaleese abaana baba Makerere be babala ssente kati nga bano mu Rwanda bagenda bugenzi mu kampuni ne bagenda okuva mu kwesitolinga obwakabaka okutuuka ku mbaga ya kabaka nga mpuga amaze okugula ploti nga amaze n'okukola data mine essomo lya data mine wali kuva kibale wayagamba mugundi yasomesa nayo lindako kati nkugambe data mine nasulanga ku elite mpuga n'akola ekintu CBS we yatandika mpuga yalanga obulango ng'alwanga eri institution ya data mine n'akuba ng'alaga abantu di data mine ya kabaka n'amekinga sure asuula kye bayita Mengo Polytechnic institution eyali ey'obwakabaka negwa ku ttaka kubanga abaganda bali so emotion baatwala abaana baabwe ku data mining nga balowooza nti institution yaki ya kabaka mpuga n'agaggawala agaggawalidde mu bufere nti wano we baabaleeta okukola mu by'essente ebipapula bijjayo babireete nze nasooka obagamba nti mpuga baamukuba alina ekyuma mu mbala kasolo bw'osobola obyogera ne mugamba kireete ne mbalaga nti nno Abedi Bwanika omukazi gwalina yasooka mukwata gwobadde nakanika kye bayita chronicles of Abedi Bwanika ebyafaayo bya Abedi Bwanika muzeyi wange yagaana omugatta lwa nsonga afunisa abawala aba babiri mu worship team mu kurugospo church yentinda ne gwalina yamfunisa lubuto ebyo byo bibeere ebya pastor labiko kyekunnyonnyola lwaki ngenda ku karakita y'abo abantu kakalamu nti baagenda ne balimba bannayuganda nti bo batuukirivu ne batulaga nti bano baremi ba Eddie Mutwe ba selector ba Davi producer ba Danny Magic nti bonga bali bavuuka bayaye ne batuga ffe basajja bakulu katuzeeyo ku karakita yaabwe nti mpuga bwe wali olabyeko mukyala wa Abedi Bwanika nkusiba oba wali omulabyeko Abedi Bwanika ne weyalayira tiyaleeta mukazi we gw'omanyi lwaki manyi Abedi Bwanika okuva mu Full Gospel Church muzeyi wange yagisumbanga bamugoba mu makyakyaga
Abedi mani karinga makura, makura ba mkwa mchachi nya, including gendo urabe ya Kobe Bryant. Ya umutiti jati zem, jogera, biyange. Weman jogera kukansa ya balokole, biyange. Tofa yo, ni hati wano sichi ya balokole. Nita, nyinyo nyora bantu, tukore da bantu. Wala bantu wa kaka. Kakala mati. Ya kala tuji uumbe uumbe, kwa tu ineso wa hizi zoko. Tofa yo, ujakora musiri wano tufiri, ama kwafune information. Omailu wachi kakalamu. Kakalamu ni musaji ya mkezi, obere dewa abantu. Mbuga wajana atu wa nabedi wanika. Aba ntualo uza. Kebajia kuuliza. Baulizeba na basajia bakulu. Kumba basajia bakulu bagendo kuuliza. Babi wa yae wa fere. Mpuri ya chengu kamba kwa msajia. Nomu kaka folina. Hinyinanti mkugambi. Chovora bakati. Wakakaramu. Mubiafa yovyo. Toina mtu walio kutomu kazi. Mubiafa yovyo abedi wanika. Nabedi wanika. Biafa yovyo abedi wanika. Alia kutomu wala wa washitimu. Aba. Mubiafa yovyo ampuga. Bamsa. Allegations. Jenda Facebook page yange na mzai wange itfana nyichina na wagamba ngena kuteka ifana nyimuenda kuru gospel church ya msa suri ya weyagaya nasura mkasisira ba mkakala mga muwase mwumwala alirubuto kubwa nichonsinga kwa vya church sena wela mchurch ela katichiri ngango mtu na yogela kukakane ndisimu lokole nga atena mlaba nga kuru gospel church kakati kakati nako wama na kubwa mwundi jita revival ok nze nkuzi de mchurch za wala kwa wama nga basumba akulati nambaraba okay. Osegera kati abedi wanika anti mpudiriza era yagena na yasamako we nakola siri eji nagena kusibye siaga inza abamu abaganti simulokole nze nasumba nze yasumba babili alimba abedi tasumba anko babili babili Judith babili wakola alubamu ya Yesu be no wambatira babili yali makerere babili wabe makerere nga so, ayere akola I think social works abedi wanika naja mumasuti gena hivye vitai vya abwe kubanga juki la babantu wa mbele vitai tulo uzabate gera nyo na mga mambate nsabo John training gireko worship timu yange elisele vyo mmakani sagaba loko renga worship timu zezikula ya namutebi yari wali kumfudwe mengo kansa angetandi senga worship timu zilinga za Amerika nga enjiri yetambuja worship timu na mga anja kusasura babili agende wa abedi nga atani kangagenze kukola mulimu gwa kutendeka worship team na Musa Sura ba atuke yongaline bawe ntalo nezibereyo asanga beti na maganda agenda okula musajja kwazo okutendeka ku worship team abedi wani ko yaganjogere bya mabyali wali babile na agamba ah wanyi wetu kankolechi kampete kati namukuba nemugaba tosumbanga ko kubabili okay osegede kakati so, dina ku kampozike songeno dina ko jemade njagalo kutegeza abantu atamanyi lwachi nchirete kakalamu watuta ugera kukarakita yaba nubasajja alatuwa solo kuhoza tuku watababitiwa omanilu wacho mutakavu deo kudifaini inga chwa ito wechitiwa kubanga yara vienga abachikosa abachikosachi bubine kubantua uchi abachamu na yungo loza wada agambani yabade kumpuga na segona indirectly kakalamu kankubule it is high time okugamba na dalaba mtuwabali mbuganda na abaganda ntisiburi mtu wa sive tai nekoti na yogero ruzungu ntigo ino uliriza that's one two oruzungu siche segeza nti otegera kubanga mpuga muruzungu lwakoze tai yanga wa de chisowani wa de poti wa de toilet paper ifaramu tuina bya tuyiza bya tukosezza yeta ina piri mpuga yagagawalira mu bukumpanya bwe baba je makerero kujja okukola kubanga omukoro omukoro bali ba wava muno babe siganga bavuka nga balowoza besigwa agenda guva amunga agagawadde mpuga wanja ulone mukasambide mkasambido yomulaba we yafuka president wa Makerere University na akola networking ye president wa Makerere youth president acha sinzo kutambula mu mwaka gumoba yatambula nense sukabiri na akola networking be yakola abo ne ba supporting a project ze era mkasambida agenda kuve Makerere nanze sura kwera it agenda kuve Makerere wallahi nga mugagga nti yete yabba bantu ne yo yono mu mukolo gwa kabaka muyanyukira okimanyi nti kabaka taina chafu nyimba mpuga abo ne basegona tugenda bwe tichi ebanga lyo yogeredde ku internet kuno hey. Ku radio ne ku tv bisuka mu myaka ndoza nga mukaga plus hey. Ne bango ba ku cbs weta iranze go basoko go banga okay. Tona go ba bobu wa mu bufuri ago byene namboze go sibayi ku bafuze bago byene ne gu tugenda tuka yao mpola hey. Mu bufuze sagalo byera mu bufuze mu kuogera ku osolo kwetu alango mulanzi bina byo yogedde ne bitukirira mu masa tugende masaka kwa yetochi ku mukolo ogugenda yo tana ekisoka kakalamu nchigamba wano tulurawo katika mumpulirize banamasaka mufunye omukisa
nga bwe banasibira wisdom mu room ne mu 7 mbafunye omukisa ogumutuga wallahi bright alive inze katonda namala mpa chance mu room ne mu 7 mukuru akichali kuchemba ngena kuche ati nkugereza no ngamba inze katonda napo ati katigo go solo mubuza inze katonda napo omukisa mutuga no siba namasaka nganze katonda wampo omukisa katonda agubawadde atya mufunye omukisa abantu ababiri bonna bonna bababanja akusere bonando za kandi bayise babbi omuba mubanja ebitaano yabibba omulaba mubanja kabaka bonna bagenda kuba mu kifeki Masaka katikkiro wayingirawo kwekalakaasa wuliriza ne mutamugamba kabaka aliridda wallahi Masaka tugenda gibola babagamba alina mibia okuba otugamba nti alina mibia oyo musajja teyasooka kuvuma lumbu ye mulodokayi wamanyi nti nno Masaka. Kigenda kuleka abantu abo ebimu bigenda salibwamu tosolamu vidiyo yange gireke teekako disclaimer ebyogerwa bigambo bya kaewizidom si bya nnanyini uganda byogere byange Masaka ebintu ebi two things are going to happen mwenna bannamasaka mbakowuula temukola fujjo mukwate ebipande emuli mu abakazi oba abawala naddala balina amabeere nga gasituse bwe gati mutuuke wali mweyambule mugambe olunaku lwaleero katikkiro nga woze nawe mpuuga twagala kabaka aluwa mweyambule abakyoli beyambula ku ttaka lyabwe fe kabaka ke kabonero k'ettaka ekitiibwa n'obuyinza bwaffe kaakati Masaka katikkiro ajja munnamasaka yenna tasobola kubanja era wetunalaba omukolo ogwo nga guwedde nga teri munnamasaka asituse kubanja kabaka wallahi tugenda babola ekyo ekibuga Masaka kyemulaba okukituuma site yali kabaka wa buganda nimbye kabaka Museveni tayi yaleeta kiganya bwena yokuba ya Museveni banatuwaliddeko yatuuma Mbarara site nkunyonyola ebintu kusibaleokanaa yatuuma Mbarara site Mbarara ejjudde obusa eri waffe mpita bwentengede isingiro ewunya obusa neguni nenankati n'amata n'agituuma site nga Masaka Masaka aganye kabaka najje Masaka n'agaa bannange neewunya abannaffe bali ebintu engeri oba babikola kifuula nnenge otuuma otya ebibuga ebirala n'oleka ekibuga okuva mu gyenkaaga nga kibadde kibuga nga kino Masaka n'otokirangirira nti kibuga n'olangiramu biri ebibuga omanyi kye yali akuba kabaka olwakuba tomanyi luganda bulungi nange ebigambo ebimu sibikozesezza kubanga yayogera ebigambo bizito yali agira eggaba ly abaatuma Mbarara city nga Masaka tebagituumye yali yakavayo Museveni n'atuma Kasolo Masaka ne bakirangirira kifuba okay. Kati bannamasaka katikkiro ajja bade saagala nnyo weesibire nnyo ku saidi ye si ango gye mbadde njagala tugenda vva Masaka nga waliwo kati mpugo mulaba olaba nti abaana bwe babatula ku poti batuuzaako kabina mpugo agenda tuuzaako mutwe wagenda okulangirira ekiddako bwekankubulire ne malaaya asobola okukina bbuka n'agamba nti ngenda kufumbirwa kakalaamu tobawulira nga yabawala abakwepikira mbuga alinga ye omwana omuto eyakulira ku pitira twini nga yeepika okutuula ku poti poti zituwako baana baffe kubadde ki naawe mpuuga kati mpuuga oyo abanga bebi akulidde ku pitira twini nga yeepikira gundi ani nga yeepikira poti n'atuuka ku poti n'atuuzaako omutwe oba n'agifuula essowaani kati mpuuga alowooza poti yessowaani yes mpuuga agenda ova Masaka ng'agudde kyebagenda omuyamba ssente ezafulumye ebbayirawe era mu kintu kino agenda osinga okifunamu ye tafiirwa n'owa tafuna bawe mupi ye abedi bwanika kubanga ye abedi bwanika from the time of go bukyayingira mu kanisa z'abalokole anoonya ssenteerwa naawe mobilization omulaba nga ayina yataddewo ebbugumu eriri awo Remy tebwamukozesa yalimu dindako kati kankubulire Abedi yayita musumba w'abalokole n'agaana n'okuleeta ekkanisa ebbiri ez'abalokole eziwagira gundi Bobi wali okirabyeko anti temwamukozesatumunyige mabete abamutegedde nebalawo ateeka y'amaanyi
katikiro ekane CBS beba mutegedde kwogerera kuri empute nankani musumba muwanguzi owejinja akulagira makansa gabalokole agajja ne galonda nokuma kata obuguno bululu abedi afage kansa abalokole mu Kampala kubadde otya nawe ngoleta abantu bako ya Bobo ino leta abedi yali nsobi jotusola kunenyeza Bobi lwansonga twali mukanayo chani tetwali na budde bwetegereza abantu nabikolwa byabwe kyobola babuli wentula ku chano zino njijukiza abantu karakita nti bannange Bobi Wine yali mu rubaga nga bamugatta ne mukyala we na mpuga ali mu loji bamukuba esasi mu mbala kasoro era ayina ekyuma mu mbala kasoro wano bwe wat ekyuma kyobola bat amanya ina manji gwegenda obuze jesi baga bane neewunye naye bannange abantu bakalu ebintu bino nno kakala mukankubuli sikiwulidde badde ntunulidde bali bando gabye sikiwulidde kati nkugamba abantu abamu tetumesaako balina amaanyi gaabwe gali special baakuba essasi katikatika aha kalikankubuli gw'okimanyi abantu baalwawo kikkiriza singere video NTV teyaliwo timpuga bamukwatako muloji nemuko musajja omujasi namukupe sasi mbaraka so nakasola actually akasola kampuga bala kabaka teka na kale ebitu okay nedda nawe teka baka sima ko kave kubanga buli mukazi kwa kwatako amwanya nera ne unyiza kana kawala ke buko mansimbi kale kawala kwa ke buko mansimbi papa nawo vera nawo de kulaini yabalwanira mpuga bawala mukankubulire mpuga ina manya agenja uru mbaraka solo bamuteka mu ekyuma we wava amanyi kyenkunyenyera tubula abasingo mu wagira aba bawala boloza bayina muti balo bala musajja wabo wa amanya alinga hosi yes so tukede ko kyenkwa tukiriza nti mu bulanje bwo kunyenyera burundi okimaye nti tana ape gena bera okira buru yina da buri muti na wagira we kati soko linde ku kamarechi omanya no mukazi alinga ga banange febe oyali MP wa kisubali bamita seninde seninde yeah wazime bawe ya male kisanja kiramba nga ya mukima nga bawa ja na parking nga mparking nalinda navuga mukyala we okumuzize waka manyigo lwaki nze nasibanga kupopopo nga nyina membership waliwo omukulu omu eri amwetibiranga muguni mu parking kyakyo wakanye ekyampuga nebagala abantu bwe kankubulire abantu bano tulina kujjayo karakita zaabwe abantu abamu kakala mbwe batulaba enjogera gye twogera balowooza ffe tuli bagwenyufu kumbe bali abambala amataayi ne gundi ne saati enjeru be bagwenyufu waliwo omusajja omu yali musajja omu yagamba opportunity does not come in a white shirt it can come in an overall yenna munayuganda ali eyo alowooza nti bampuga we bajja mu white shirt n'amataayi bube balina opportunity olike kikyamu okiwulira aba bantu basitani kakati kirimu omuntu nakeera nakugamba kisitani teyazaala muntu omugambo oli musiru abedi bwani katomulaba okay awo wenyini wetugenda wetugenda okwata tuyingirizawo ndowooza emboozi endaleeno eruwa ekyamasaka tukimaze ekyamasaka obaze okunyonyodde emasaka wagenda kuwaawo ebintu bibiri bizaagenda kujja era n'ogamba nti bakozesa omukisa ogwo tugenda kuwa ka vidiyo kulindako we mpuuga wenaale mpuuga museveni Remi, ngenda kuwa ka video kwa tele ya bantu. Okimanyi nti no Museveni yayina omuntu eyesimba oba kuno kwesimba kwa nukuli. Nga we nale ni yesimbyeo. Omanyi nti Museveni agenda eyo okuwagira mpuga. Na mpule kampe inale ka weta. Kwa video na kala bako. Hii. Kati ati kakala mugwari Canada. Uyagala kunga manto tegela nga bali abali ya Uganda. Museveni yeja mchitundu. Sikuru no kulonda kwa nukuli. Ngo kulonda kwa kana yosani. Na kuli mbesije. Nagamba bannange bano mbaleke bano nakuba owainale naga mundetere mpuga owa DP era ng'okyayogera nti abasajja bali aba basajja bamalaya mubyobufuzi bamalaya ne mbiribiri osegedde be bamalawo obupiira munaguni mupariamenti tekyoliankonokono mupariamenti sigira yaba bakyakozesa obupiira kale tikyagenda mu maaso ku mukutu gwoluganda byogere bwebaosegedde mpuga yali wenale ono ndwawo mulaba yesebalaki buli wemulaba ali mukuwanda kale twerwawo okweramungeri emuoba endala naye wetunafunangayo akadde nga tukola olw'okukendezaako ku bintu ebibakati ndaba binsuseeko obungi ate tompa wazi nange evaako kyenjogera ndaba gwayagala okwogera wekka
lwansonga abantu we bati abatumazeeko emirembe tulina bannyonnyola bave ku mwana Bobi Wine otyanga omuntu banekakalamu fe tuli bamukisa omanyi lwansi tuli bamukisa ogule yamuwadde kadi agende ku mikolo nalabye abeja awereza asamire muli nawe katikati gwe asamire katikati gwe nawe katikati chengu nyonnyola Abedi Bwine kadidde obwasamu bwe n'obwenzi bwe bwe yafunisa abawala ba worship team embuta abuleta mbanu yakamala byenjogere no bitufu full gospel church ntinde kyaliwo Abedi Bwine kawa abana oyo mukyala gw'owasa tewasoka mufunisa olubuto jangu ate bamugamba bagenda namugoba yamufunisa olubuto ne bamumukaka uyo musajja mukufunisa embuto aba basajja betuliko benzi basiru tebali they have no character sovola bakwata ku musajja Bobi Wine we otyanga omuntu gwe mwana gwoli wa mukisa ku bironga bya Bobi Wine omusajja in the space of 20 okuva mu myaka abiri kwasa n'agaggawala olaba omusajja gwenzikirizamu omanyi waliwo kye bayita kakalamu kankubudde bayibuli yegamba waliwo kye bayita anointing by association omanyi lwaki fe tuli bakabi kuba ne gwe tukkirizamu wakabi yes Bobi Wine waba byayina yabikola mu the space of 10 years Abedi Bwine kabamaze kubba emizimu gya Buganda gyonna giriruma lwa Abedi Bwine ekiwula kyengamba gwe balabe njagala mu myaka etaano kakalamu tutunire abantu bano Charles Peter Mayiga Abedi Bwine Seggona ate Kivumbi yabavuddemu munaye nno omanyi kyakyabaddemu Kivumbi ng'ajja ku CBS wano nawe njagala tukwateko ako akabunda akaba abantu Kivumbi yaze ku CBS obanga alowooza nti obanga alowooza nti bali ku mulamwa gwammwe ne bakolamu bwe bati ati njagala njagala otunuulire Seggona mwennyini gw'oyogeddeko mwogeddeko ke mabega juuzi we baali bafuna ebbaluwa batwala etwala ebbaluwa mu egene Masaka yaliko ojjukira yajja buzi Joel Ssenyonyi yamwekangira ku kkooti yagala atwogere kuleeta programu lwemi ajjasulano nkunnyonnyole Seggona nze okuba ekitiibwa kye muwa bayirawe era siminaako kizibu era mmuyita nti kojja Seggona kati waliwo wetutuuse ng'abantu ina babu lya mazima olowooza epicha ya Nambooze eri etya Nambooze yagamba bw'ati muulize Nambooze yagamba naye tube bantu bakulu natuula mu meeting ebyaddala nga mpakanira Mpuuga omukulembeze Bobi Wine n'agamba Mpuuga ebigambo bino actually Nambooze agamba Mpuuga nakkiriza nti kituufu ssente baakola ki bazimuwa Nambooze agamba ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kuwulira Mpuuga ku CBS ng'agamba ssente tannazifuna nga te bawadde mu meeting n'akola ki n'agamba kino nno ekintu kirabika kirala nti era Nambooze agamba ebyeddala Mpuuga mukwano gwange n'ebino ebintu si bya mukwano tuli ku ggwanga kati kankubuuze okimanyi kakalaamu singa Mpuuga yakolanga Bobi Wine kuba Bobi Wine yamugamba mukulembeze ogenda kuswala okimanyi nagamba abantu nti Bobi Wine osobola omuggyako ekikolimu oba omukisa Bobi Wine yali ataasa Mpuuga ng'amaze okulengera ati omanyi lwaki nze nali ku Prayer Mountain nga nsaba fe Katonda yatuwa yatuwa omwoyo ogumanya ebiro n'ebiseera Katonda bakalamu kati kankubule this is not a joke nze nekeene ngamba nti oyo mutunudde bote mweja siwi time agenda kugwa ekyo ekigambo Bobi Wine okumujjako omukisa n'ekikolimu I bought that word because I knew oyo gayi wakugamba kubanga katutemiriza singa Mpuuga yakola Bobi Wine nti yamugamba omanyi nti singa Mpuuga wamanyi singa Mpuuga yavaayo n'agamba nnange ebyeddala bampadde million 5 naye yali nsobi one tetwasiteesako mu paliamenti tekyali mu budget nsaba zizzaayo oba ebaba baziganye kanzitwale wali ntekemu eddwaliro eka moja era ku lw'ensonga eyo kansooke nzireko emabbali kwa komishona omanyi nti Mpuuga siyakatuwamanyi takawatibwako muno aliira munda wabanga ddala kituufu nkulungusenemukiriza tonnabaala akavidiyo naye gwobaddewa kozi oli bize Museveni ng'agamba nuku njinamu abantu bange nenda gikoleramu wansi sooka osirike nkubulye olowooza Museveni alina edi mutwe munuupu wama Remi Museveni abantu balina mu nuupu osobola okuleeta edi mutwe nga beesangawa edi mutwe atusalambidinga besaze osobola oleeta akireewo nga baali beesazeewa dani magic asula mu studio awo kuba nyimba yanga beesangawa Museveni agenda okugamba nyinamu ate ekyogere
buri akana akantu kakuru Museveni yali mu Western Region nachogera ngatamanyi nti waliwa mu recording yali recording ka video yako kali ka simu uri amachechegeza abanyankole banja abawagira Bobi Wine chovola bakata rumi yategede yali recording ka video yako Museveni ngali mbanyankole ngamanyi njogera mu bange tebaje kitegera yali muntu ngali mu background na akata nga munyankole Bobi Wine ayina obuwagizi bulijjo mbaga mu Western Region wakwanga bambi bati okuvaayo kubanga mu Western Region basobola okukwata ne bakutubanga ensitetegedde Museveni naye yakeekanga yali eringa abagamba eyo nuku njina ma abange nabasindikayo edi mutu Museveni nga amusindikayo era asindika mpuga yali agenzeke wabe ewa amama mbabazi bwomanyi nti Museveni yali South Africa amama mbabazi naalangirira kyagenda kwesimba kuba president Museveni n'asazaamu olugendo n'alinyenyenya okudda yatuuka na Kiro n'akola press conference sawa musanvu ogw'ekiro naye Museveni oyo n'atuma bampuuga basseggone wa mama mbabazi baateesanga baba tya mama mbabazi nga baba bateesanga essimu erikodinga Museveni ng'abiwulira kwe kugwa kwa mama mbabazi mpuuga gendo layo mesigi kyebaamukola basi ye baateesanga ewuwe nga nabbosa Joyce Nabbosa gwe bayita mbu ow'ekitiibwa ng'akeera kutwala zonna notisi wa Museveni ye yali nga akola photocopy baganda bawe eno yo kugenda soka tujiumulizemu wano nenga munabagala okujja Canada kakuseho bulango bwange bubiri abagala okujja Canada bana Uganda saagala bababbe tuina conference zigenda okugwawo okuva mu mwezi gwa gw'omwenda ogw'ekkumi ogwa Desemba bw'oba oyagala kujja ku networking mu conference kusanga abantu bapya kukola ki ogenda kunkubirako ku ssimu tebakubbire Uganda abaana abangi baba baninze sobola okuyambako okulaga abantu abasobola okuyamba ku pepa waka nojja n'okola networking wano n'obeera wakabi n'ebirala bye tutasobola kwogera wano ku vidiyo ŋŋenda kusoma enamba yange ngikuwe kamalene kano abaagala okusala omugejja olubuto akajani n'okoga kakulya ejjajjawo bataatawo osala olubuto n'omugejjo keri simuti osobola okugenda ku webusaiti yabwe www.keri/organics.com oba n'ompereza ka WhatsApp ku 0 7 0 9 9 3 9 nonga wisdom njaga kweta mu conference ziri e Canada oba njagala kukajani akajani kakutuka ko munsiyo na woli na wona woli mukaba wange doctor ayuwesao alimu online business kubuziza ko nyo buliwe nafunanga yakaganya ngi bintu bintu walaganya bulungi zuna janga ni twaya waya nange nno njagala nnyo kubala biko kulabika ko jemuli naye olwesi nanga uzikango kaulira bakajewa nakagudde kompuli ya bulungi nnyo bakajewa akaje yomo chakulatamu munaye chakulatamu njagenda naye waliwo gundi za bakaribia ni wanu baine bintu bya Uganda zonne tanga uzitibi bichi nimbere yawa ne kuyisetia kati nze maindi zange za dayo nga ndi muto kwanze tandika okutegera bwenti nga ndi root food kale kati eri mukaribia tewali buzibu tewali buzibu ngeja kujange njikujirira no worries awe tuli salute. Pan 5.